Mwavuze mutya mwebale nyo okubanga mutugoberera. Nze Bosso Emmanuel mwebale nyo gye musinzirira. Nsaba kubategeezaako nti omulimu ogwatandikibwako ogw'okubanga tugeza kubanga tuyambagana n'okutaasa obulamu bw'omwana mulenzi Miracle Musinguzi omumanyi omutabani oyo. Mama Fina agenda ategeddeko nti olunaku lwaleero agenda kuba asisinkagana omukyala n'omwana Miracle asobole okubanga agezaako okutereeza byonna ebyali bibulayo. Byo byonna ntegeddemuko mulimu okkiryalinga builds okulabika nti amujjanjabisa nga bwe yali akikutadde mu nteekateeka ze wekyatandikira nga bwe yakikolako byonna then n'okusobola okubanga babaringa achets oba ebyali byasoba wakati w'ababiri bano ebyali byatabukamuko byonna bireka bigenda kubeera solved olunaku lwaleero. Tugenda kubatukola follow up anytime from now era nga tujja kuba tubibatuusaako byonna enteekateeka nga bwe zinaba zigenze sente meka zinaba zisuliddwayo mu ddwaliro enkijjanjaba nga bwegenda okufaanana n'ebisigadde nga bwe bigenda okuba byonna tujja kuba tubikuwasaganya olunaku nsuubira olunaku lwaleero byonna ojja kuba obisisinkana no kulifisa ojja kuba obifuna ne ku mikutu egisigadde wonna yo n'abiyise ojja kuba byonna obirisiivinga. Tujja kwebaza mama Fina ku lw'ekyo ku lw'omutima omuyambi okuba nti munange osobokera ku makya n'osonyiwa n'abakusobeza bonna n'okeera n'osonyiwa ekyo kiba kitegeeza nti oli mama wa ggwanga ddala ebyaddala nakuganze nakutuma lya genero kubanga awo osaana weebale nnyo okubanga osobodde okubanga okkiriza okubanga otaasa oddamu okutaasa obulamu bw'omwana mulenzi Miracle Amedisti byonna ebyali byasoba n'ebyali byatabukamu weebale kubanga okkiriza okubanga okiteeka mu programu yo n'okiwaayo era nga anytime tujja kuba tubabuulira enteekateeka nga bwe zinaaba ziri byonna ebirala bivuddeyo tujja kuba tubibatuusaako meka eziweereddwayo zisasuddwa zitya agenda kujjanjabibwa ku pulogulaamu etya nga bwe kyali ku ntandikwa. So nze Bosso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera mubeere bulungi katukomewo tukwatagana tekusaba eddako.